Naye obuzibu bw'otayogera buzibu kika kyobwo. Nagezaako naye nekigaana. Kyeka olabye bubi naawe. Ndabye bubi. Instincts zange tezitera kunnimba. Oba naye Nyanzi taliiyo. Akyebagazze. Ah, wadde oli mwana muto osobola otutegeera kikitegeeza nga kisitudde ki ogamba ebyo wabula senga naawe kati oyagala akola atya? Twali bato twali bulungi, daddi waffe yatukuza bulungi, laba tukuze tuba obulungi, kyokka ate kati munfuukidde ddala ddala kino kye baawalula, munfuukidde omuteeru. Oh mama ekyambika, oh munfuukidde ekyambika, naye kiki baganda bange ekyambika, munfuukidde ekyambika, ngamba mmwe baganda bange ekyambika, munfuukidde ekyambika, bweraba ne mukyala wange ekyambika, mumufuukidde ekyambika, mugenda okuneetamya ensi ekyambika, ensi eno munfuukidde ekyambika. Mbadde ngamba bulijjo ogamba makaago makaago, kati gaago gabeeremu lwaki obeera mu makaago? Gy'olaga gye nnina okubeera, oba kusula ku ttale oba kusula ku lubalaza, tugenda babiri. Ono ogenda naye mulagawo. Nabulya. Tokimanyi kye njagala. Ndi ku misango gya kyalo, bano batuuze bange, omutuuze bw'aba ampise ndeka mmale okugenda okumaliriza ensonga ze. Aa, oli mutu, oli kyamaani, ogenda kumaliriza nsonga. Ndi mukyala kyamaani nakufumbirwa. Genda omalirize ensonga nga tuli aba. Waliwo yakulonda. Kuno ku kyalo waliwo akumanyi nti bakulonda, bakuwako akalulu. Tebannonda, bakulonda nange bannonda kuba ndi mukyala wo. Bwe mubeera mu nsonga zammwe n'ozitereza nga nange wendi, tekibaamu sitaani. Tugende babiri. Ddayo mu makaago. Tulina tekiriimu sitaani gwe okugenda n'olamula ensonga nga nange wendi. Tugende babiri. N'owulira omuntu ng'akumalako emirembe, akumalako emirembe, akukulondoola, kukyankalanya. Yitawo tugende, okati ololagawa. Kakati gwe nabulya okyamalako n'amaka. Nga lwaki simala? Ate tonyooma nno munnange. Gwe oyinza okumalako n'amaka. Gwe nga bw'ofaanana bw'otyo. Osensebuse wenna. Ompita lulagala, nsensebuse ndi lulagala. Ate laba bw'ofaanana wenna. Wewe nkyamye, wenna oweddewo. Kiki sirina, njagala nkubuuze, kiki sirina? Okakasa nabulya gwe. Mbadde gwe onkaddiyiza. Si gwe ankaddiyiza. Ate kati sigala awaka, sigala awaka. Nedda ssebo, sirina gyende, sinsobola kugenda kuddayo gwe maka gange, gwe waka wange, saafumbirwa nnyumba, nina kugenda naawe Kazoola. Sirina weyo, sikuleka. Naye Kazoola ndabye n'okulaba wamma ssenga, ononsonyiwa. Kansooke mmale. Toyina by'omwetondera, toyina by'omwetondera. Omwetondera ati ogambye osobola ebyamaka. Amaka omalako nabwo. Kiki sisobola? Kiki sisobola? Senga ebintu byonna biraba edda. Tugende tugende nabulya. Tugende. Tugende. Nabulya kwe. Nabulya. Okana okutunuulira balinga abatwala embuzi. Okujja kuntama ogwo ogusajja. Kyowe kiki ekyama? Nyanzi nga bwe nakugambye ku ssimu nti nno nafunamu obuzibu. Ofunamu obuzibu? Kyowe essimu yo yavaako omulundi gumu. Yagwako omuliro, ya blacking out. Oli mu kunnimba, Onnimba, Essimu eno nagiwulira Jowe nga omuntu alinga alaajana, alinga gwe bakuba. Jowe waba akyawo? Nagwo nsalira n'engwa. Wagwa. Oba n'ofuna ebbwa ku liiso ne ku mumwa. Leka ndabe. Waba ki? Nsamba yakkuba. Jowe, nsamba yakkuba. Fine. Yankuba. Ng'okoze ki? Wabula Nyanzi tonsesa munnange. Olowooza nsamba okukuba oba olina ky'omukoze? Oba olina ky'omukoze oba tolina ky'omukoze ye waba ayagala okukuba era ajja kukuba. Kati lwaki obeera mu bulamu obufaanagana? Oyagala nkole ki? Jowe lwaki obeera n'omusajja ekika bwe kityo? Oyagala omusajja amale kutta. Osanga ye ntuuko. Ntuuko ki? Entuuko eriwa? Mbulira entuuko awo bw'eri. Ekintu ky'osobola okukyusa ogamba otya nti neeyo entuuko yange? Lwaki tovaayo? Ndagewa. Oyagala ndagewa? Jowe naga nsobola okufunira w'obeera. Nsobola okupangisiza, nsobola okuteeka awantu wonna n'obeerayo. Oviira omusajja. Mwana akuggyamu eriiso. Saagala kuleetera buzibu. Buzibu ki bw'ogenda okundeetera? Oba toyagala ntuukeko obuzibu nga gw'otuukako obuzibu bw'otyo. Jowe siri comfortable. Anyway, nina plan. Omwaka gunaatera okuggwako ngenda kufuna ssente zange ez'ekibiina. Abakazi banaatera okugabana. We nnaafuna nga ziwera, ngenda neepangisiza akazi. Jowe, lwaki tokkiriza ne nkuyamba? Nyanzi lwaki tofuna abantu abalala b'oba oyamba? Tebagambye nnyina genda nga nnyamba buli omu. You don't understand. I do understand everything. It seems you do. Kale oba oyagala kale ssente ez'okupangisa nsobola ozikuwa. Lwaki obuzimba? Kubanga mpulira njagala nkuyamba. Nyanzi, funa abantu abalala b'oba oyamba. Lwaki bagambye nnyina genda nga nnyambako buli Ogenda omu? ku street waliwo abeetaaga okuyamba. Nze mpulira njagala kuyamba. Lwaki? It's because I It's because I Jowe, ani yakulagiridde wano? Bannange tonsanzeewo. Mama kimukwano. Ani akuleese? Naye nsanyusa okulaba. Webale kunkuumirako mugenyi wange vaawo. Nyanzi naawe vaayo. Bannange naye atwetuzzeeko bulala. Abasajja tebabeera we batyo. Webale n'omutima omulungi gw'ofunye okunkuumira ku mugenyi wange. Omanyi oyo alina ettima. Oba omufunyeemu kisa ki? Bannange ettima oyo omwana alina ettima. Sokole. Jowe. Wabadde ki? Bannange. Sokoleke Nyanza kubye. Nyanza kubye akuzeeko nakuba nakusekula. Omanyi oyo awuttula. Akubye. Ate nedda obadde ki? Bw'aba takubye obadde ki? Naseeredde n'engwa. Waseeredde n'ogwa? Ndowooza ompita mwana muto. Nze ndi mwana muto gw'olimba mbu waseeredde n'ogwa n'ogwa n'obukattama. Lwaki tewanuubuse maviivi? Asinya. Nyanza kubye. Nedda mukwano si yankubye. Tankubye. Saagala omukisise. Omanyi oyo akuba buli kiramu. Ate mpula buli kiramu. Omanyi yajja n'agaze buli kize kibi ky'omanyi. Yajja nakyo omanyi yagenda ne yeesitula wano ne yeetwala eri ebuzungu mbu agenze kukola. Kumbe agenze kunona mize. N'akomawo omwana talina muze gw'atakola. Anywa enjaga, tanywedde njaga neeyano. Buli ky'omanyi ekikuba talina ky'atakozesa. Anywa enjaga. Bunene osimanyi obukuba bunene bwe batundira mu buveera. Abukozesa. Talina kika kya bbiya ky'atanywa. Teri ccupa ya mwenge gy'atanywa. Omwana yakomawo n'agaze buli ky'omanyi ekize ekibi. Ogenda n'oyingira eyo ennyumba ng'ejjudde ekikoomi ky'enjaga. Mukwano nga w'ogiwunyiriza naawe otamiira. Omwana yakomawo buli gaze mubbi. Mubbi. Atubbye ffenna yakomawo nga talina yadde 1,000. Yasitukiranga muffe. Buli kimu akitubbyeko, ssente azibba, ebiki naye essimu gy'olaba gy'alina yagibba ku nze. Naye ne ŋŋamba kangimuwe engeri gy'ali muganda wange. Okitegeera. Mubbi abba ganaafa, omanyi ganaafa ye muganda wange naye. Senga yamubba gw'atabbye nga taliiwo. Omwana yajja n'agaza agabi nga w'okiwulira. Omwana alina omutima omubi, omwana tayaniriza, omwana alina ettima, oyo gw'olaba buli kikuba yali akikozesezzaako. Oba okitegeera? Ate oyo gw'olaba mwenzi, Nyanzi mwenzi. Oba ekidomola okyambaza sikaati, kakabe kano akatebe k'otuddeko n'okambaza sikaati, mukwano ajja kukakwana, tayisa kitonde kikazi, takiyisa. Tabanga naawe akukwana. Tolimba. Ayinza okuba akwana wanene, otegeddewo oti? Mbadde ntambula tambula ne it's not a thing, naye tabadde tankwana. Tabanga kwana, omanyi binene byenkugamba bitaasa bulamu bwo. Nyanzi tabanga kwana. Ayinza okuba badda kwana gyoba omanya mwenzi, talina kyayisa. Ne wano eno asobola okwebakira wano. Tolowooza nti omubiri gwamubulira bwereere. Mulwadde wa siriimu oyo gwolaba mu ekyo ekikofiira kyekyo, ndowooza gwe gusoose omulaba, naye ojja mwegendereza mukwano. Ekikofiira tekimuva ku mutwe, atambulizaamu binene ebiddagala byabwe, simanyi ebya siriimu oba babiyita batya. ARVs. Aha, ARVs zatambulizaamu n'enjaga buli banaye ayina buli kize kibi. Ng'olabye ne muganda wo muto bw'ati. Just no, tulabye tulabye, ate yatwesibako tava wano. Singa avaawo n'atambula n'atwala agazeege, ye atambula alagewa, talina kyayina. Sokoleke. Yeah, well, thank you so much for being a friend. Sokoleke, bakuwadde ku kyokunywa? Yabadde yampaddewo ka soda. Omutima agugjewa badaye. Yeebale, naye oyingiddeko mu nyumba? Tonayingira, tugende olabeyoko wano wewaffe. Gwe wowulira nti oyagala kujja kundabako ng'ojja. You are free, you are at home. Kale mukwano. Nsanyusa okulaba mukwano. Nabula bisaako. Zonna gayanga nakagira akantu kamu owomusanvu, naye kati nkugambye nnya, kati ebulayo meka ezo? Zerutu emu bannange evuddemu lutu 8. Kaluwa kaluwa banaye, omanyi okuyisa akanyebwa mu mukamwa. Ebadde nene, ebadde Neneki neneki, siri musajja, siri musajja, obadde ompita guno obulenzirenzi buno. Nkumanyi, naye nze gwomanya gwoliko nabulya yeekaddiidde. Wekaddiidde biki? Tanti nsigo wankase. Nakukase naye kisuse. Aha, kati oba wankase, bulijjo nnemesa wano ebijujulu ne bibira nga bitiba biti kyeya kyeya. Kakati nkugamba essaawa zino oŋŋamba tubeere mu nnyumba, tokkiriza. Naye osuse, lutu emu bannange evuddemu lutu 8. Toyagala, eh? Toyagala tuwummule, tubiwummule? Tuwummule. Nkuwummule. Nedda, sigambye kumpumula, ngambye tusooke tuwummulemu eddakiika nga 3. Wasenga. Nedda nedda, ate togenda, nkugambye tuwummulemu eddakiika 3 zokka. Kati olunaku olumu we lukulemedde, senga yayinza n'okusobola lutu oba 8 oba 10. Nedda, togenda. Nawuli agamba simayo oba 12. Kuwummulamu katono. Onoosobola 7? Ii, ah, ah, si 7. Meka, meka? Wakiringa emu yokka. Ate emu emu biki ebya? Nedda, togenda, kwegayiri. Tugende mu 3 ezibulayo. Emu. Ah, ah. Kati mpitaako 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 mpitaako, okaddiye okaddiye nze ŋŋende ŋŋende. Ah, kati ka ŋŋende, ndeka ŋŋende, ndeka nyambale engoye zange ŋŋende. Ate singa mbadde nti obadde osobola, lwakuba mulimu abapangisa, nandikuwaddeko n'omwami n'obeeramu. Lwako mukyalimu abapangisa. Mulimu abapangisa. Mwami yowenga yaleka ebintu gwe nabire okuba ebintu Bunamwaya. Yalina ekisa. Bambi yalina ekisa, naye kyova olaba yampa n'erinnya lye. Yali muntu w'abantu, wamumalayo. Kale bambi nkukomeza, oza sikomeza wano. Thank you for everything. Kale mukwano, olala onkomangawo. Kale. Naye onkubira. Nja kukubira. Kale. Kale. Bye. Bye. Bye, tambula bulungi. Kale. Jowe. Jowe. Oyagala ki? Ate obadde ogenze ogenze, naye mukwano naawe oleka, obadde ogenze. Obadde oyagala nkole ki? Ye nze nakuyise, twabadde tukyayogera oli naabiyingiramu. Ah, Tuba tetunnamaliza. Ndowooza obadde oyagala kumala kundeepinga. Kyobadde tonnaba? Joyinze? Ah, ah, kati njogera naani? Kati ate ebyo bijjewo. I know who you are. Nyanzi nkumanyi bulungi. So, ebyo yawa ebyakugambye. Era of course omuntu yenna akwagaliza tasobola butakubbirako nga nze mukyala munne abadde alina okunzibirako nga lwaki tanzibirako obadde oyagala onzite nga tewali annyambako kyobadde oyagala naye ate omuntu wakulaba bambi nga weesiizeeko akazigo agamba naagendanga n'ono kumbe oli butwa naye oyagala ki nyanzi ebiruubirirwa byo bibadde ki oyagala mbeerese nga vuddemu nga zeemu nve mu kalaayi etokota eya butto gwe mubbi nkwatako obulamu bwo bwonna nzigyako amagalo go toddangamu okunkwatako obulamu bwo bwonna bwonna lwaki nakukola ki mpise kaana ka p6 kebalimbalimba bwotyo bwo lwaki omalidde obudde ebbanga lyonna obadde obala kaki lwaki nze mu bantu bonna lwaki nze lwaki wayagala ki lwaki oyagala nfe wabula kyoba omanya kyonnyumizi si kyamanya kyakukola enyumbiza nyanzi naye kyoba omanya nti omenyeza omutima Joey. Omuntu nagenda wiikisi bbiri takomawo nga toyandise bazirongoosezza. Eh, omaze n'oboneka ebyolagawo ngenda kubanga nze mbadde ntandise n'okweraliikira nga ndowooza nti oba wabuze nti engeri gye tuli abapya mu kitundu munnange hmm? Onneeraliikiriza nnyo naawe. Tugende tunywe kyayi ndese ebyokulya. Ah, kyayi oyo omulaba kuba kati bwe mbadde awo nga nkulinze ate bankubidde essimu omwami oli gwe nagamba agenda otuguza ennyumba ng'azze era kati nyiba ebigere bino njagala ŋŋende mulabe ate nga ne ssente bazisaddeyo ku akawunti kati tebakyetaagisiza nzijjeyo nsasule okiraba eh. Ove mu muzigo gwe tonnaba kugukoowa naye kati ogenda tuntutte ah, ah, ani agenda osayininga ku nedda kati ate ekyo tokyeraliikirira kati ekyokusayininga kuba kakati ono muwalawo muwalawo ono omukulu ebibyo naye obimanyi temukwatagana buki bulungi kati ate nga bikiri nti nti ate neeno zino sente ze baataddeko era ye yasayininze ffe tutaabadde kati ate neeno era yagenda okukola ki ayinza n'okuba yatuuse dda agenda kusayininga eh, kakati gwe ekyo tofaayo ebintu bigenda kugula bipya ebigenda mu nnyumba omwo receipts za buli kimu gwogenda okukola ki okuzitereka eh, nga zize obwebange okitegedde kakati kaŋŋende eh. ah, ah, kyayi kati kyokola ŋŋenda munywa nga nkomyewo funa eccupa yaffe eri lwe baatuyita mu nkuŋŋaana zino ez'abaazirwanako e Nairobi eccupa eyo gye nadda nayo mwana wange eccupa eyo nnungi nnyo teekamu kyayi ogisaanikire bulungi ajja kumusanga ng'akyayokya n'ebyokulya ne bw'otatawaana nnyo na byakulya bino n'ofumbawo ku mmere ensu okitegedde ee naye kiki ate naate ogenda n'otunuza ekyejo olulala abantu banalowooza nti oli mu kubaziimuula naye nenga totozirongoose ogenda kunswaza no si kuswaza kuba kati nze nkulinze nga sikulaba naye ate kasita akakuba kakoze eki kafudembye kati buli muntu era ah, omuntu aba akimanya kaneyongereyo Bye. Hey, bye. I love you. Nkimanyi nkimanyi. Kyambika munfuukidde kyambika. Naye kiki baganda bange? Kyambika munfuukidde kyambika. Ŋŋamba mmwe baganda bange. Kyambika munfuukidde.